jozo na. Sali dede. Ya kozi sa. Tosubira antina ye. Akaseda kai nzo kutuuka. Che ya kola. Mwefu disi. Na chikola munupu. Na mwe naareta netuulire ebisawo. Ebisala. Heide chumunga chukute uo. Chilanga chukute wa mulala. Nichilanga chukute wa mulala. Nakola the same. Iwange techi inza kuata yu. Pasa njaba nunga baba deba amanyi. Nanti kanzide mewange techi sobola na yachi manyi. Botutu nulia Soroti region. Nitutu nulia Eastern region. Commander in chief wa Eastern abadde nanda na mafari. Gwekira kukusawa. Ila ya commandinga ukulemeseni yupi mu Eastern. Bwabanga yikisawo chayi ingire uwe. Bwechibanga chayi ingire uwe. Ya commandinga ye yasitula. Sibi gambo byange. Anti chitugamba. Niwe zenjagala o understanding. Bwechiba chatuke uwe. So anti that is why bana Uganda kati tebachi alibali ababuli jo. Mhm. Olwalero baleta omukulembeze w'omujiji gwabwe eyajja n'atusobozesa okulaba nti na buli muntu wa bulijjo yalaba nti wano waliwo ebigenda maso ebitali bya bulijjo ku bantu abaali baze nga balese meseji y'olujegere olukutula obwannakyemaliro buwambye wano. Wano waliwo abali mu kuwerekera omusambwa. Era olwalero by'olaba gwe tolina kubyewuunya. Ensonga lwaki ffe twakera ku makya as a generation. Netugamba nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe tuliko. Kubanga waliwo ebyali bitandise obubonero omukama bwe yali atulaze nti eby'omununuzi bituuse omutuufu y'ono kyobola twagamba bya ddala. Ebya ddala bye twakugamba byalimu abantu okufa ng'abalala basasulwa. Era ne mu kibiina ekya National Unity Platform. Mu bunafu bw'abantu. Kubanga olwaleero bw'obanga olina omuntu nga kankozese ono omusajja omugenzi owerwengu. He's a doctor. Obugenzi njaga kigambo. He's a doctor. Obugenzi tutegeza yakutegeza omuntu eyagenze. Se yafudde. Eyafa. Eyafa watachari munsi nga tachasa. Yafa mu byobufuzi yafa. Tulimu. Yafa gwe manyanti mugenzi. Omugenzi. He's a doctor. Omugenzi relating to the rate. He's a doctor. Former. Oba was a doctor. He's a doctor. he's a doctor. Agamba he's a doctor. He's an elite. Okay. Baba agamba chali mulamtano bakufa. Health. Aba aloza nti abimanyi ne bajja ne bamuwa public trust naloza soji trading. In exchange of abo ata abazanyisa health. Kakati nga tuli ku nsonga eyo gye twogeddeko. Bobago badogamba gwentegedde. Dr. Kagabo yagamba bwati. Yalaba omusana. Ate ewammwe. Akyagenda maaso n'okulaga abantu bangi omusana. Soon. Ajja kulangirira abasaze diyo ne bagenda naye. Kati olaba ffe bali baline munu. Mhm. Okitegedde. Ffe tulina abantu. Neera we mutuweera credit bana Uganda ffe bemugamba tuli babi nnyo. Gwali otuwuliddeko nga tukedde ku makya ne tugamba abawagizi baffe abatono ab'erwengo nti Kagabo tasala. Nti ennyumba ye mugyokye. Kwabe bamulonda. Wali owuliddeko nga tugambye nti abalonzi aba NUP mutusonyiwe mwokye ennyumba ya Kagabo. Wali otuwuliddeko. Neba ngamba ko ndi mwali bawuliga. Mutemeteme. Wali okiwuliddeko nga tukyogera. Yate mukyogera. Kwaffe si for you. Nti temukiriza kuddamu kuba wammwe. Ngabe bamulonda. Nti talya nti mumubole. Anti kye nkugamba ffe kubanga bamulonda mu trust ya. Yate mukyogera. Era tetukyogera. Wa muna akyogera. Mujja kuba mutukiriza. Kye balowooza kye tubagala tukole. Era ne tuba n'abagezi ekimala mu bwongo bwa mu kulamula kwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era ne tutamalirako budde. Naye ne tutambuza abantu ba National Unity Platform. Abantu kuba ensonga ffe gye tuyimiriddeko bwe buweereza amalwaliro amalungi. So abantu kye njagala otegeere. Ffe ffenna nange obuvunaanyizibwa bwe tusitudde si bwaffe. Tuli just custodians of leadership obw'ekiseera ekigere okutuusa bannayuganda mu kukutula enjegereza obuwambe. Ezo bwanakye malira. Ekyo kye kiyinza okubalemesa okukkiriza ekyatuka kubali. Okutuka kumwe.
the under bali abantu bonna abasinga ensonga lwaki batukane kuleve yo gamanti kati batule kusowani emune na chemalira kubanga abamu batende walidwa ne baloza nti abaliwo bawaiswa tebasanide tulaba DP yo yakole ndagano eyo lwatu si ndagano ojo nejo mukuru bamwaniriza mu tongole era fetu ajane tubagamba nti oyo kati wa NRM naliza iningo kuva mu Democratic Party emyezi munana maso ngotanza kubitegera nti agenda ngambalabye ngenzanya ya kono atenga twali tugambye tuliva dio bakuba baguyingiza wa kutesa bakuba baguyingiza wa nemanya kuba buli omu amuntu nga asazewo kulaba ebiriwo abasobola kulaba ebiriwo bwabo omuntu ali kulevo ya nandala ya gulwa gwe nawe we kube mutoche wo gamenti ani amufanana ayinzo kubanga naye yagulwa bebali trust ya fe abantu bali okutyoko kwemba denkubuza we kitukira ku oyogo gamenti baamugula DP okuva mu jenkaga kusawa yayo omukulembeze wa DP alieri FDC kibaddeyo okirabye twalina wano Federal Alliance yajikulembera oliabuza bana abatu wadde subi lero ba Alex Mufumbilo nga bakulemberwa mu mukama wabwe onaye Robert Chagulanyi Center mu bwana aita waka banga katono nnyo tichigenda kubera kyekimu it's so kafe tetutunda trust ya fe